Omulabirizi wa West Buganda Right Reverend Henry Katumba Tamale atadde akakeri abakozesa obubi obuyinza ne sente okukijjanya abawejjere nti gye bujja bandifuuka baseruka mamayite. Anokoddeyo abeetaba mu bikolwa ebitali bimu ng'okusindiikiriza abasenze mu bibanja okutisa ebijambiya n'emmundu n'ebirala ebiringa ebyo. Nina abaana, nina n'omukyala, kakati bwe munansiba, kakati famire yange ejja kubonaabona. N'obuuza, boba yabadde atulugunya, boba lino yajjiddewo n'obulamu, bo tebabaddeko baabwe. Obaka buno abuyisiriza mu kusinza kw'amazaalibwa kwakulembeddemu ku lutikko e Kako mu disitulikiti y'e Masaka. Tamala akangudde ku ddoboozi n'asaba wabeewo okuteesa ku buli nsonga nti obuyinza ne ssente tebugwanidde kubawagamu. Omwaka guno gwe tugendamu ogwa 2019 mu kifo ky'okutulugunya wabeerewo okuwuliziganya, wabeerewo okuteeseganya. Bishop Tamala azzeemu okwatulira abayeeyi abaweereza nti emmotoka ezibaweebwa gavumenti ziba ziba emimwa ne batagyogerako. Njagala kusaba nga neegayirira. Waliwo olukongoolo oluteekeddwako abaweereza mu kkanisa. Bwe batuwa emmotoka tetwogere. Mwe lwaki temuzigula? Omulabirizi wa West Ankole Johnson Twino Mujuni alabudde abakozi n'abakolera gavumenti n'ebitongole byonna okukomya okulya enguzi. Ebibi obunajyanyuma buli kimu ekyono kyananyanyuma ekisa kikiri oyakira Yesu otaawo omwaka musya oli omuntu musya asa Yesu. Byogeredde mu kusaba kw'amazaalibwa ku lutikko ya West Ankole. Ye minisita wa guno naguli mu ofiisi ya Prime Minister Mary Karoro Root ayogedde ku mundu eyabibwa kuwa Securicom. Abakubaka meseji byafadde nyawala yatuleereza yabaddala mu kulukonko ayibere mbundu aliona akikozesa kubi twena tuigura miisho ora areba omuntu wotakwetegereza omuheyo. Bishop Twino Mujuni era asabye bannaddiini okukwataganira awamu okusabira eggwanga. Omulabirizi w'embale Patrick Gidudo avumiridde abalina amannya g'ekikristaayo ate ne bakola ebikontana n'eddiini. Bangi nga bwe tumanyi obubbi buyitiridde, bikibiki obusi buyitiridde, naye ebyo bijja kubanga abantu baffe balina amaanya bakkiriza naye tebanaba kumusembeza. Agamye nti ebikolwa eby'okuttiŋŋana bikyase kyokka ng'abasinga balina amannya amabatizeemu. Bino Omulabirizi Gidudu abyogeredde mu kusaba kw'amazaalibwa ku lutikko e Mbale. Ategeeza nti olunaku lwa ssekukkulu abakulisitaayo balibadde balukozesa okukyusa enneeyisa y'obulamu bwabwe. Tuli kwogera ku kigambo kya Krisimaasi. Ekigambo kya Krisimaasi kituleetera obulamu bwaffe okukyusibwa.